Yiga Oluganda Agabuutikidde. Empandiika y'Oluganda engeri gye yawukanamu n'enjogera. Ng'essira olwaleero tulitadde ku nnukuta eno nna, naye tujja kugiyita oba bulijjo nayo tugiyita Nakinnyiindwa oba ya Munyindo. Nti bweba yeegattiddwako, ensirifu endala katugambe nange egenzeeko ta, nange egenzeeko ka, nange egenzeeko ga, nange egenzeeko sa, nange egenzeeko va, nange egenzeeko za, n'endala ezitamenya mateeka, wano mu maaso tituwangaala. Kugeza nantongo. Nantongo, wanaulirange wawangala, niye chituganyo kuwangala, kubanga eno na yegatidwa kota. Ntontogolo, wanaulirange wawangala wano. Niye titukiriza kuwangala wo, mumpandika, olwensonga, nti na yegatidwa kota. Wabula, tubeera baddembe okuwangala. Singo kuwangala oku, kubeera mabega okugeza sentogo. Bane muzeyi sentogo ndudu okumulaba. Sentogo wilisoni ne sentogo kefa. Wano tuwangadde kubanga okuwangala kuno, kulagiddwa mabega so si mu maaso. Entungo tituwangala. Lwakubeera ng'eno nna yeegasseeko ga, kyokka ate entuula zino z'abayizi, emiguwa abayizi gye bayigisa. Watuukirize mu kuwangala kubanga kuno okuwangaala kulagiddwa nga kuli mabega so si mu maaso. Mwebale nnyo, nze Kirwanasazi.